أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم basama naffe abatulaba namwenna abalaba TV eno Gagadde UBC njagala okweyozayoza okubeera nti mu butuufu tulengera nga Ramadan ey'omwaka guno 2040 byo nga egenderedde ddala okubeera nga eggwa inshallah mbayozayoza okusiiba nembeebaza okubeera nti tukoze swabru tukoze obugumiikiriza obw'ekika ekya waggulu nga tulina emergencies eza COVID-19 tulina amataba tulina enzige n'ebizibu byonna abamu ku ffe tubadde n'abalwadde naye nga mwebale nnyo okubeera nti tusobodde okutuukiriza empagi emu ku busiraamu ey'okusiiba Ramadan y'omwaka guno. Nembeebaza okulaba ddawa programs neneebaza ne bamaseeka mwenna ababadde nti musobodde okujja okuli ow'emyoyo gy'abantu. Olwaleero tulire mukadde waffe Sheikh Lugoloobi bannange mubadde mumanja naye neebaza Allah nti olwaleero Sheikh azze ate nga agenda tubuulira ku bulamu bwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam na biki bye tuyigamu era biki by'oyinza gwe okukoppa n'obeera ng'obimanyi ate n'obitambuza mu bulamu bwo n'osobola okubeera omusiraamu ajjudde obulungi. Era Sheikh kabalamuseeko atandikire ku buto bwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na biki bye tuyinza okuyigira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الله tumwebaza سبحانه وتعالى omukozi w'enteekateeka ananga andeese mu kuteekateeka okwo ate era alina mwayisiza Hajjati Farida. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga amugaziyiza byakola amugirewo obukwakulizo bwonna obuyinza okwekiika mu makubo ge aga riziki. Buli kyonna ekirungi ky'abalumbye Allah akimuwe era musaba w'ekitiibwa Allah abeere nga amuteekamu abo abanaatuuka mu bbaliro ku lunaku luli olw'okuluma obujiji n'amubala mu bwangu. Nzizaako okwebaza management eya UBC kubanga kye batukolera kikulu nnyo myaka mingi kubeera nga tugenda tuli mu myaka gwa 8. Ekyo nno nakyo management njebaza. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala naba abanywereza ebifo byabwe. Ekyo nga nkimaze neebaza omukulembeze w'eggwanga olw'okukkiriza ekyo Allah kye yamuyisaako kubanga Allah ye yamuyisizaako abeere ng'afuna obuvumu n'ayogera ebigambo ebyo byonna by'ayogera si bibye. Allah bw'awa omuntu obukulembeze amuwa n'ebigambo akati n'abimuwa era olaba buli lwabazze okwogera obuvumu abufuna n'akyogera ate era nekikola. Mwebaza n'abo bakola nabo. Nenzaako okwebaza community ey'obusiraamu mu butuufu omukulembeze w'eggwanga tumulazeeko nti tuli bagonvu. Hajjati bw'otunuulira okwogera ku kigambo omuntu kuyimiriza ku saala Allah bw'aba takwatiddeeko si kyangu kubanga omuntu alowooza nti ate kati bwe tunaaleka okusaala ate ng'obulwadde buzze kati kiki kye tuliko neeraba ne tugamba nti yes kigenda kuyamba ate akireese ye Allah tugamba nti basi katusaalire ewaffe. Ekyo kikulu nnyo era buli musiraamu ali eyo manya nti wakoze ekyattendo n'ab'enzikiriza endala. Kaakati ngenda kwogera ku ekyo Hajjati kyoyogeddeko abantu okubeera nti bagumiikiriza nga balaba enzige ne balaba amataba ne balaba n'akalwadde kano. Ebyo ebisatu kasita olaba ebintu nga bijja bigoberegana bwe biti kabonera akakulembera nga kagamba temunnatereera kubanga Allah ebyo bwe bubonero bwe yakozesa n'emabega yaleeta enzige n'aleeta amataba ku mulembe gwa Firawuni n'atuuka n'okuleeta ensekere
amazzi n'agafuula mamyufu nga buli asena bw'ati amazzi agatyanga musaayi. Eyo ennyanja gy'owulira gye bayita Red Sea teri red, naye mu kiseera kya Nabbi Musa Allah yagifuulako emyufu ne basena amazzi nga tebasobola gakozesa ne batya. Kati obwo obubonero butulaga nti twongere okweddako. Gwe imagine bulijjo tubaddewo naye amataba gafunza gatya abantu. Eyo nsonga nkulu, buli muntu Allah kyeyava atuteeka mu lusirika. Buli muntu alowoolezeeko ewuwe kiki ekigenda okuddako nga bamutadde. Bwe banaatuta bw'oyingira mu muno mu baali bakugobye ogenda kweyisa otya. Era nja kwogera ku kiri ky'oyogedde okusiiba. Allah ayina amaanyi. Naddira abasiibi ba balungi n'abaga nti kambalageko mugenda kusiiba ng'ate temukola naye gyendi. Kati Allah atulaga nti ye yali mu control mu buli kimu. Kuno okukola kwe tukola si kwe tusinziira okulya. Nti bw'okeera n'ogenda n'okola nedda ago makubo ge yakuteerawo oleme kwewuunya nnyo nga sente zikusanga awaka. Nti sinabadde ndyawo nti riziki yange Allah n'agimpa kyetuva tugenda, naye nga yali mu control. Ne bw'otuula awaka asobola okukulabirira. Lumu Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba mikwano gye, naye ekigambo kyewuunyisa nnyo abaaliwo ne bakwata ku nnyindo ne beerabira omumwa. Naye Nabbi yabagamba nti abange nti aninul maridi, okukema hajjati ndoza gwe okukema okumanyi okukema kw'omulwadde ng'akema tabeera ku critical condition. Naye yagamba nti aninul maridi, okukema kw'omulwadde tasbihun, abeera ng'ali ku tasbihaati la hawla wala quwwata. N'agamba wasiyahuhu, n'okusinda kwe takbirun, abanga agamba nti Allahu akbar Allahu akbar, kyokka ng'akola ki? Asiida. N'agamba nti wanafasuhu, n'okussa kwe omulwadde ngassa nnyo, n'agamba nti sadaqa, abanga asaddaaka. Naye yamaliriza agamba nti wataqallubuhu, n'okwekyusa kw'omulwadde min janibi ila janibi, okuva ku ludda luno olukooye adde ku luno olulala, luno luweweere, jihadun fi sabilillah. Kakati bw'otunuulira ng'ebyo byonna Allah abikola, gwe ng'oli ku safesi kuno n'okutambula otambula ossa tasobola butakulabirira. N'olwekyo banne temuluzinga hope. Abangereza balina ekigambo bakugamba nti beera hopeful, omuntu akisanyukira, naye bw'omugamba nti tobeera hopeless atanyiika, si bwe kiri. Era n'alowooza nti omuvumye, naye bw'oluzinga hope obeera mubi. Mukama waffe ng'akyaliyo tewali kisobola kutukosa, kubanga yamanyi buli kiseera ky'omuntu. Era kyewuunyisa Nabbi okuba nti yagamba banne n'abagamba nti la tukurihu marudaakum ala taami washaraabi, temwetantalanga okukaka abalwadde bammwe be muba mulwazizza ne mubakaka emmere ng'agiganye ne mumukaka n'ekyokunywa ng'akiganye. Oyo ne bamubuuza nti lwaki? N'agamba nti fa inna Allaha yut'imuhum wa yusqihim, Allah aba yamuliisizza dda ng'era yamunywesezza dda. Kati olaba akwata ku mulwadde ali down, gwe gw'omulamu, ate Allah n'akola ekyenjawulo, addira bw'aleeta ekiseera nga kino ate abantu n'abawa obulamu, ne babeera nga problems ezandiyingidde. Kati nze kankulage nze ewange sifunyeeyo mulwadde yenna gwe ntwala mu ddwaliro. Naye nga wendi sigenze mu ddwaliro. Kaakati ekyo kyokka kyakuyiga. Kati n'olwekyo bannange tugume eyo n'otandikiddeyo, kuba omuntu bulijjo yeetaaga okusooka okumugumyako. Kaakati ebibanga ebyo bitegeerekese, kaakati mbakuutira okubanga tutya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Allah ajja bwe tuba tumutya tukola by'ayagala, by'atayagala ne tubireka. Buli lwolabanga ng'okola Allah by'atayagala manya nti ovudde ku kiri ky'ayagala n'odda ku kirala. Ekyokubiri okwegendereza ennyo Allah subhanahu wa ta'ala.
kubanga enkola ye yonna hajjati eri waggulu wa kutegeera kwaffe. era bakakensa bagamba nti ashariatu fauka alaqli, shariya ebeera waggulu wa kutegeera kwa muntu. bwowuliranga ekigambo shariya ng'omanya nti tojja kukitegeera mangu, wabula kola ojja okukitegeera. kanguweeyo kimu, hajjati oli mukyala, olina bwe wazaalibwa nabo bannyoko, naye muzeeyi bw'afa omulenzi bamugamba atwale, mwe kyemugabana ababiri abawala, omulenzi akitwala bwo. omuwala asobola okuvayo n'agamba nti katonda si mwenkanya. era tebabyogera bulijjo. naga nze ntye kaya siyanzaala, kanjogere ku kitange, kaya siyanzaala, olwo mwannyinaze yayogera. bampa batya haafu gwe lugolobi n'ofuta kiramba. awo wenyini we walaga nti kiba kiri waggulu wa kutegeerako. naye kankimulage omuwala yenna nti ekikuweesa haafu lwakuba ggwe bw'obanga oli wanvuma, kuba nze ndi wanvuma, bwe tubanga nze ne mwannyinaze tuli banvuma, ye bajja kujja bamugjewo nga bamuwasizza bamutwale mu kika ekirala. kati ye tazimba kika kino, afulumya bufulumya, buli lwazaala azaalira ffumbe. naye nze buli lwenzaala njaliza kika kyebaava bampa ekiramba. olaba kati mwannyinaze yenna ali bw'aba akitegedde, kati olaba bw'atebenkedde, nze nyongera mu kika ka bizinesi nkakulaakulanya, bwe ka bizinesi okasuuba, tolina kyokaleetamu ato. kati twegendereze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. ekyokusatu okumweraliikirira. Allah yeetaaga omweraliikirira kubanga akulagira nga tomulaba. amagezi ge bakugamba kola bukozi, kubanga alina olunaku lwajja okugamba nti kati okomyewo katulabe kyogenda okuŋŋaama. katulina kugonda nga tukola Allah byayagala. ekisembayo okumwagala ye menta waffe. amanyiza enjagala nnyo okwogera ku bwendi naye wano hajjati buli kyofunye ku nsi kuno katonda yakikulowooleza. naawe ali eyo toyina pulaani yonna, era toyinza kunyumya lugendo okoma ku kusoma nengendako emakerere nebantikira bwe bati, naye nga toyinza kumanya ngeri gye bibadde bikolebwamu. tuusa bwakutuusa wooli oyo menta akola ku bintu byonna. kuba hajjati omuntu yeewuunya. olaba ennyama, omuntu ayinza okukwata ekinyama, waliwo ennyama ekaluba n'agiteeka mu kamwa, ennyama ewooma, naye bw'ateeka mu kamwa n'agaaya, waliwo ebeerako ekiriba n'egaana. amannyo bwe galemwa y'omuntu mentalite yeemulaga tikasita Allah gyali kanteekeyo eyo, naye waliyo ekifaanana erinnyo, naye n'aga nsijja kireka kuba yandibadde akiza bwe n'akimirabe. bwakituusaayo akakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala ajja kikolako. kati oyo menta oba menta kiki mu Luganda bannange, yatutegeerera. kati oyo tuteekwa okumwagala. kakati ekirala hajjati batugamba nti ensi okutereera yeetaaga ebintu ebina birabike. bwe bigaana okulabika ensi tesobola kutereera. byebiriwa? ekisooka abakulembeze okubeera abenkanya, bakubiriza tubeere abenkanya. ekyokubiri abamanyi okukolera ku kumanya kwabwe. abo booleeta wano ne batuulawo n'abalala abasigadde eyo kasita bakolera kumanya kwabwe nga kiwedde. okitegeeza kisebekyo okumanya kw'olina kukozese. naye ate sijja kukoma ku bano bokka booleeta, ne mu fields ez'enjawulo. bwe mba nga nze ndi engineer nga nkola ku byanguudo, okumanya kuli kwe bampa. bwe mba ngenda okutabula ebigenda okukola oluguudo, nkozesa okumanya kwange nkole oluguudo olulungi. tujja bwe mba nga ndi engineer azimba, ntabule bulungi ekizimbe ekyo kibeerewo. bwe mba nga nasoma plumbing, amazzi ago ngakole ebintu biterere galeme kubeera nga buli kiseera gakola ki galeete.
menye kindeke ki kati ndowooza olaba buli omu yamukwatako. Ebyo bimeka? Bibiri. Ekyokusatu, abagagga okugaba ennyo. Kasita olabanga nga abagagga bagaba nga kati bwe kirabise emirembe gigenda okujja. Abantu okwevaamu ne bajja ne bagaba ne bagaba ne bagaba, oli naaga ntaddeyo obukadde 5, amanyi nti Allah gyali ajja kumuwa ate era ye yamuwa. Kati nga Allah atereeza ekisembayo abaavu obutassa mukono kusaba Allah. Kambiddemu ebintu ebi ensi etereera ku bintu ebi kasita obirabanga mu ggwanga nga bwebirigo nga nti baasi. Ekisooka abakulembeze okubeera abenkanya, kanyongereko kano nakeerabidde, at all levels. Ekyokubiri, abamanyi okubeera okukolera ku kumanya kwabwe. Nduza nakigaziyiza bakitegedde dda. Ekyokusatu, abagagga okugaba ennyo ne bakwata bino Allah byabawadde, kuba waliwo ensonga lwaki Allah akusitula n'aleka olwo. Oba kankuweeyo ekyamu, Katonda kye yakola buli muntu yamuteekerateekera riziki ye. Kaakati singa gwe Hajjati Farida Allah akuwa riziki yo eba yiyo nga gwoyina ogikozesa, kuba nange yampa eyange. Naye gwe n'ogamba nti Allah kyampadde kyange, ne bw'okikozesa teri akuvunaana, naye n'ogamba nti nedda ono tafunye n'omuwa. Omanyi kyoba okoze? Oba olaga Allah nti kankuzanyireko ku paati yo gye wandizanyi, nange kankwatireko. Oyo amusanyukira nnyo, era bw'olabanga ng'ogabye ng'omanya nti ogamba Katonda nti nange nkuyambyeko kukulabirira, kati nga yafuumula. Ogwo omuteeko ogwokuna, abaavu obutassa mukono. Sigamba kusabiriza, ngamba okuwanika emikono. Lwaki nkyogera? Lwaki kitereeza ensi? Allah atunulira nnyo abaavu nga bayaayaana, n'aga nti kanzijewo ekintu kino. Naye omutawaana gwe tuyina wano, omwavu aba yasuula dde ennanga ng'aga nti nze simanyi oba ndifuna n'okufuna. Omutawaana ne gujja. Omugagga n'aga nti kano kamala nze, n'akeesigaliza. Alina kyamanyi n'aga nti bwe bampadde okukola ekkubo, bampadde nze kulya, zonna n'azeemaliramu. Omukulembeze eno at all levels n'agaana okuba omwenkanya, ne mutubira. Kwe kutubira okwo kwolaba, buli lwolabanga awatubidde n'omanya nti baasi mwe mubireese, bannange sijja kuddamu gwa kusatu. Kaakati olugendo lwaffe Hajjati tugenda tukwata. Batutunula ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okumanya Allah mwenkanya. Yaddira bannabbi bonna abaasooka n'abatuma eri bantu baabwe. Abantu baabwe kyeŋŋamba kyekiriwa, yamutumanga n'aga nti ng'oli w'abateeso. Oyo n'abeereyo ng'abateeso baategeeza. N'amulala n'amugaa nti gwe genda mu baganda abo bwe yakolanga, naye bw'atuuka wano ku nkomerero ensi nga n'atera ogizingako, n'aleeta nabbi agenda okubuulira ensi yonna. Kituukirire nti abantu bagenda okugenda nga tebalina kye bagenda kwekwasa, ono abalaze buli kimu nga bwe kyanditambudde. Omusomesa wange yaŋŋamba nti bw'olabanga omuntu gw'onyumiza n'akola bw'ati, ng'omanya nti ategedde nnyo n'okusinga gwe amutegeeza. Kaakati obwenkanya bwa Allah bwebi. Kati ono Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yamukolera bw'ati, andaba yaddira n'amuleeta mu kaseera okuzaalibwa nga taata we Allah amaze kumutta. Oba kanveeko emabega. Jjajja wa Nabbi Muhammad ayitibwa Abdul Muttalib, okugenda okufuna ku baana abazaale bano abazaala Nabbi, Allah yasooka kubeera nga amuwadde abakyala 10 naye nga tewali mukyala azaala. Kaakati ate n'amuloosa ng'amugamba nti genda wali kumpi ne Kaaba gw'omanyiwo,
waliwo akaddo naye kajjeewo. Awo abasajja abasookawo abawangalako ne nabbi Ismail waliwo amazzi bagattattana bwe baali babagoba mu kitundu ekyo. Therefore bw'ojjawo akaddo ako gogolawo bulungi, mulimu obusaale, mulimu obusa, mulimu amayinja, bali ebusungu bwabakwata. Ffe twawangalira ku mazzi gano muzzemu tugobewo, kale ne bagoonoona. Kati ebiseera bwe byayita ne wamerawo akaddo, wabanga tebamanyi nti waliwo amazzi. Kati ono jjajja wa nabbi Muhammad Abdul Muttalib yaloota, bw'aloota nga Allah amugamba nti genda awo bwe wati ojjewo akaddo ako, bw'onookajjawo ogogola amazzi ago, mazzi malungi, ge mazzi ago agazimuzimu zamuzamu. Sajja nga agenda ng'agogola, bwe yamala okugogola ng'aga nti naye nga bwekoze omulimu guno omulungi, nange lwaki sisaba Katonda? Abayita bwati kumpi ne Kaaba, n'awanika emikono n'aga nti mukama wange ntye, nange nyina ensonga yange, nyina omulimu gwenkoze, naye ntye, ekyange ekinzita ennyo siina baana. Naye bwe naaweza abaana 10 ngenda kukwatako omu mukuwe. Kasa naaweza abaana 10 ngenda kukwatako mukwate musale. Kakati ekyo bwakikola, bwe yaddayo eka Allah n'agamba nti njagala nnyo eyeeyama. Omanyi ajjati Allah yanukulira mu kweyama, era bw'obanga oyagala Allah akwanukule weeyame. Allah genda kukola kino? Yes. Kati akola anti kati okola bwoti, bw'onoosobozesa okuzimba masikiti nze omu ngenda kusiibayo ennaku 15 neeyama eyo gye ŋŋamba. Kaakati akusobozesa okuzimba gw'ogaana ozisiiba oviiremu awo. Kakati noona addayo eka, abakyala abayina amaze okweyama ewa Allah n'asumulula, abakyala ne bazaala. Omusajja nga tabala baana, genda okukkakana ng'ali mu 10, najjukira nagamba nti bwembeze 10 omu ngenda kukolayo. Naye omusajja yakwata abaana n'abateeka mu ddiiro nga ne bakyala be weebali, n'akuba akalulu. Akafu ak'ebutambala okamanyi, n'agamba nti kanneemu, kannabbiri, kafumba mmwanyi, katta konkome malangajja, kannaggwala ofumba otya ku lujjo. Ne kagwa kwoyo Abdallah taata wa nabbi. N'akaddamu ogwokubiri era ne kagwa ku ye, n'ogwokusatu ku ye, n'amukwata n'ayolekera ku Kaaba agenda kumusala. Sajja abakulu ne bagamba kijja kusoboka, omwana omutwala tingenda kumusala nze neeyama nti tusooke tuddeyo. N'abakomyawo eka n'akakuba akalulu era ne kagwa kwoyo. N'abagamba ndowooza mumatidde, ne bamugamba tugenda kumununula. N'aga nti omununula mutya? Nti tugenda mununula n'eŋŋamiya 10. N'aga nti nange obuvumu bwe nnyina, kuba nze nadiiringa ne Allah mmwe temumanyi, omwana mmuteeka wali n'eŋŋamiya tuziteeke wano era nkuba akalulu. Bwe yakuba akalulu kaagwa ku mwana. Ne bagamba nti katwongereko. Ne baleeta eŋŋamiya ne ziwera 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nga kagwa kwoyo Muhammadin sallallahu Abdallah, okutuusa ogw'e10 nga ziweza eŋŋamiya 100, akalulu ne kagwa ku ŋŋamiya, oli n'awona, ne basala eŋŋamiya ne beeriira. Kati oli yali mwana mulungi nnyo nga yasinga bano banne, olwo Allah ayina waalaga. Kakati ono n'ayagala nnyo omwana oyo. Buli yatunulanga bw'ati ng'aga nti omwana wange yali agenda, omukwano n'agumuteekako. Kati bw'akula n'aweza emyaka 18, kitaawe n'agamba nti omwana wange ono kyetaaga muyigiriza okusuubula, naye tajja kusuubula nga tawasizza. N'amutwala n'awasa Amina, mama wa nabbi. Kati bw'amala okumuwasiza omukyala ne batereera nga abatadde na ku mabbali wano ewuwe ng'edda bwe baakikolanga, ng'amuyita ng'amuga nti Abdallah, nti kakati okuze, nze mbadde nkulembera abasuubuzi nga mbatwala Eshaami, naye kati gwe ogenda okukulembera, nze nange nsigaleko wano olw'obuvunaanyizibwa obwo bw'oyina, ogenda okole ku sente. Naye bwe yakulembera abasuubuzi bw'ati n'agenda awe Palestine mu Gaza province, n'alwala, ne bamukomyawo okutuuka e Madiina n'afa. Bw'afiira e Madiina
agenda okufa ng'oli Amina alina olubuto lwa myezi egi. Kati olaba Allah kyakoze, oli agenda kuzaalibwa ate taata amusse. Kati oli n'abeera mulekwa owa taata, ne bamuzaala, nabbi azaalibwa ate n'ayagalwa nnyo jjajjaawo ono nga gwalabako okujjukira ono, ndowooza banfuna bulungi. Kakati era n'ono n'ayagala nnyo omwana oli, era kyova olaba yamukwata n'amuggyako Amina, n'amutwala ku kamba, n'amusabira, n'amutuuma n'erinnya eryo ly'owulira Muhammad. Naye bamubuuza nti lwaki omutuumye Muhammad, n'aga nti anti kyenjagala bamutendereza ab'omu ggulu n'ab'oku nsi. Eryo erinnya Muhammad lyali terituumibwangako muntu mulala yenna. Era genda hajjati okole risaaki, oli risaaca nga nabbi tannazaalibwa tewaali enaayitibwa Muhammad. Byonna ogikola risaaki. Akati ng'amutuuma Muhammadi, era ye yakola ebyokumutayirira n'okumusalira aqiiqa ng'enkola yaabwe y'Abakuraishi bwe yali ng'omwana atambula. Jjukira nti Abawarabu abakyala baavanga eri ne bajja okunoonya be bayonsa. Kati mwe mwajjira omukyala Halima, kuba njagala nkiyise mu bufunze. Halima okujja kwe, Halima okweyoleka bw'ati mu bantu kati teri ayinza muwa mwana. Ng'ewaabwe eyo enjala kyebakola, omukazi yenna mukovu, nebba mukovu kuba bajjanga omukyala nebba, n'akaana ke balina kakovu kuba wali toyinza kujja kuyonseza munno nga tolina mwana. Akaana kakovu n'ensolo kwe bajjidde enkovu, era bwe basimbudde eri eyamani okujja bo be basembyeyo okutuuka nga bano bafunye edda be bayonsa. Naye buli eyajjanga okutuuka wano ewa Amina, nga Amina mwavu muzibu, nga talina sente zajja kubawa kuba bayonsezanga sente. Kakati bwe bamala okuleka omwana awo tewali amutwala, Halima bwajja buli gy'alaga nga bamugamba teri ayinza kuwa mwana. Ne batuukako ewa Amina ate nga ne Amina talina sente, ne basooka bamubadala. Naye gye beetoloola bati ne batafuna mwana, bayanguwa ne bajja ne baga katumale gagenda n'oyo. Naye kasita baakwata ku mwana oyo kampite mu bufunze okumutwala ewaabwe, emikisa ne gijjula mu kitundu ekyo emiyitirivu. Bwe gimala okuba nga gijjudde, tebaayagala nakuddiza Amina mwana ono, era nga bapulaaninga nti tujja mukwata tumuteeke mu ssomero tusobole okubeera nga tusigala naye kuba nnyina tasobola mumusomesa. Allah n'agamba no, ekyange nnyina bwe nkiruka oyo tateekwa kusoma. Kyeyava aleeta bamalayika ne bamukwata, ekyo ekyafaayo abantu bakimanyi, ne bamuyuza ekifuba okugenda okukkakkana nga bali bamutidde nga bamuzza wa Amina. Olwo alina emyaka 4. Naye nga Allah kyayagala ono tateekwa kusoma kuba abantu bagenda okukoleramu obwannabbi. Mulimu abajja okujja nga taliiwo nga bagezi nnyo, nga Allah atadde tekinologi, bajja kuba balowooza nnyo nga bagezi, nga balina ebyuma ebibawaga, nga senga wajjayo omukulembeze ayagala okubafuga nga bali ku level y'emu, bonna basoma ku lubaawo nga basi nga tajja basoma. Kakati Allah natta, kakati twakalaba taata yagenda balyamu bajjeeko. Kakati bwakomawo wano maama yamala ne maama emyaka egi, maama yennyini n'akirowooza nakati naye omwana ono bw'alimbuuza kitaawe, n'amukwata n'agenda amulaga e Madiina gye bamuziika. Baba badda nga n'omwana amaze okulaba kabuli ya taata we, omukyala teyasobola, ekifo ekimu teyakisoboka, bakiyita abuwaaku, teyasomokawo, musujja naafu. Amina ono alina emyaka 6 ne maama afudde. Eno tugamba nti yatimul abawaini, mulekwa ow'abakadde bombi. Kakati at the age of 6 n'otandikirawo okuba nti ensi ekaluba, Allah aba alina kyagamba. Era nze mmumya bamulekwa. Allah aleeta embeera aba alina kyalaga. Tetuteekwa kuggwamu maanyi nga Allah alina kyaleese. Oyongobera naye manya nti oli ali mu control, alina kyagamba. Kakati waliwo omukyala eyali amuwerekeddeko, bamuyita Ummu Aiman.
oli Abdallah bwe yaleka awaka ng'omuweereza yakwata omwana oyo nabbi n'atoba naye kilomita ozimanyi binanga mwaka amuzza e Makka. Bwe yamutwala n'aga nti waawe jjajjaawe waali, n'amukwasa oli jjajja Abdul Mutalibi, naye n'abeera naye emyaka egi nga ye asiimuula mugongo nga bajjajja bwomanyi kukola kyejo, n'amufaako nga wa myaka 8. Nadda mu mikono gya muganda wa taata we, taata ne maama y'omu gwe bayita Abu Talib, ate nga ye qalilul maal, talina sente, ate kathirul iyal, nga ate abaana yazaala bukunkumu, n'ababe tebasoma, anaasomesa ono awo wonna Allah azibikira ono tasoma. Bwe yaweza emyaka 12 taata we oyo omwavu, olw'okuba ono yajja mu maka, taata n'afuna akasente olw'omukisa gwono. Bwe yafuna akasente ng'awulira naye ayagala agendeko eri okusuubula, era kye yatandikirako, naye aba agenda ono n'akaaba. Ono myaka 8 akaaba, taata tondekaawo, ono n'akwatibwa ekisa. Kumbe Allah kyabuka kyekyo. Olwakwatibwa ekisa nga mugamba yambala tugende. Bwe baatuuka eyo mu maaso, omusajja omusosodooti n'amusomera ebigambo, n'amuga nti ono omwana yayogerwako dda, naye kankubuuza omwana ono gw'omuzaala. Ono n'aga nti ye omanyi tumanyi okukweka, omwana wa muganda bw'osobola okugamba nti nze nkola ki, naye oli n'amuga nti okakasa gw'omuzaala. N'agamba nti ye ogwokubiri, n'agamba nti nedda ffe mu bitabo byaffe baatulaga dda nti ono omwana ku bubonero bwe mulabyeko taata we tateekwa kubeera mulamu, mbulira ekituufu. Omusajja n'agamba ekituufu taata we yafa ng'akyali mu lubuto, naye nze ndi taata w'omuto. Tyee kati obadde onnimbira ki? Kati noono omwana n'obubonero bwe mulabyeko totwalayo mu katale. Abayahudi n'abanaswala bamulinda dda bajja kumutta, n'ekiseera kye bakimanyi, zaayo e Makka. Teyasuubula, n'akomawo n'omwana n'amuleeta e Makka. Bwe yamuteeka e Makka kati amukuuma butiribiri, awulidde bajja kukola ki? Kumutta, okukakkana nga takuze. Bw'aweza emyaka nga 23 ng'asobola okwetengerera, waliwo omukyala gwe bayita Khadija ng'ali mu Makka omwo, naye ng'ayinawa, ng'era akozesa abasajja bagenda ne basoobola ne bakomawo, naye baamuwa amawulire kuba ono yatandika okukolera abantu nga bamuwa ssente. Naye baamuwa amawulire ne bamugamba nti waliwo omuvubuka eyazze mu katale naye yatulaze buli fashion y'okusuubula. Omukyala bwe yabiwulira n'aga nti ali muvubuka oyo myaka ki? 24. Nti kiki? Nti obwesigwa bw'ayina, amazima g'ayina, obuntu bulamu n'obugumiikiriza byatuyitiriddeko. Era bwe yakomawo bw'ati, ono omukyala ono Khadija yali amaze okufumbirwako mu malya aga 2. Yasooke wa Atiku mutabani wa Ahiri, oyo n'amufaako, n'agenda ewa Abu Hala n'amuzaalamu omwana omu bamuyita Hindi. Oyo naye omusajja n'afa, Khadija n'asiba n'attibwa ati n'aga nti ebyokufumbira. Omukyala alina waatuuka n'aga nti ono n'afa n'ono n'afa, asibye. Kati bw'asiba n'adda mu kusuubula. Kyokka bwe yawulira omwesigwa oyo, Khadija n'asumuluka n'agamba omukyala omu yali mukwano gwa namugegenda omupiti. Ye Khadija abeera ng'alina emyaka emeka? Khadija kangende n'ekyo lijja ekimanyiddwa, saagala kugira kusabangula. Mu kiseera ekyo nga yali ayingira 4. Yali asemberera okuyingira emmeka? 4. Akati amuyita n'amugamba nti wange Muhammad, ngenda kukubaaza sente ze babadde bakuwanze ngoleki nyongeremuko, naye ogenda onsuubuliremuko omuntu. Nabbi nakkiriza. Bwakkiriza ono n'amuteekako omuvubuka bamuyita Maisara. Naga nti gwe Maisara, nti ngenda kukuteekako naye tunuulira nnyo ensuubula y'oyo, olaba nti yali kyakulabirako. Atuma omuvubuka okusuubula agenda akukoppe bukoppi nti basuubula bwe bati.
ne bagenda naye bwe baatuuka eri yamusapurayizinga enkuba yabakuba akawunga ne katoba akalala neetakakuba naye bwe yagenda mu katale bwe yayanjuliza bwati ebyamaguzi nga ye agamba nti kano akalimu enkuba keyakubye kano ka 800 naye kano ka 1,200 abantu ne bajja nebagula akawunga kano ne bakamalawo kuba bo abantu bakimanyi nti era akawunga tolina wojja kukateeka okujjako ngaojja kukatabulamu amazzi naye gwe kimulage si gwojja okumulowooleza omuteeremu amazzi kati nabbi n'abalaga nti kano ka 800 kano ka 1,200 ne batunda emaali yonna neggwawo nga naye bw'aba asuubula balaba nga ye ali mu shelter kyokka nga bali akasana kakwokya bwe yamala okufuna sente za Khadija kuba bakolanga bati nga bw'ofuna sente ng'obaako by'omusuubulira ng'ate oddayo ate nga n'ebbeeyi temala galinnya ng'oli bwakutuma bwati n'emaali wadde emaali ya bukadde 4 era nga buba 4 naawe n'omugamba nsuubuddeyo kati yiina emaali yo naye kyeyakola baba batambuza ebyamaguzi n'abigula ng'alina ono Maisara bwe yabigula n'abitunda n'amagoba agaako nagwe yagateekako ne bagenda ewa Khadija nagwo n'aganjula Maisara n'akola bwati ate bakirabangako kuba omuntu mukama we gy'atali ogamba nti kasita kano kange abaddewo naye ye yazanjula Khadija n'asumulukuka n'atuma omukyala n'amugamba nti genda oŋŋambira omuvubuka oyo nti nze ŋŋonze akkirize ampase oba mumufumbiro naye ngaali ku myaka 20 kati ajja tinjagala kubuuza abantu webali wano tufumbiza abaana abawala n'abaana abalenzi bawasa naye wawuliddeyo bameka nga bw'aba atenda agamba nti kyenvudde nfumbirwa omusajja oyo olw'amazima ge n'obwesigwa bw'ayina wakalaba naye nga yakimanyi Khadija ti awo wewali omulamwa era nkubira abawala bonna bawala baffe muba mugenda okufumbirwa tunuuliranga nyo ebintu ebibiri omuntu nga w'amazima ng'ate mwesigwa eyo enjo Allah agiteekamu baraka n'agonza buli kimu era kyemubadde mutalina mukifuna olwakiri ate amazima software si bwe kiri ajati obwesigwa software bituula luddawa hard disk internal ebeerawa mu mutima be basi wewa amazima kiwedde tojja kugalabako bwoti ogakwateko naye tugakozese tweyongereyo n'olugendo lwaffe kati olaba bwalaga fashion y'okusuubula kati tuli kunabya tukyali no katundu kamu bwe kati katulumbyeko ne mu buvubuka kubanga tojja kukola ng'okyali muto kituufu katugenda kuhijira otyo hijira tugenda gituukako naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yajja n'ayogera ensonga kuba omukyala yamusanga n'amugamba bamuyita Hawla n'amugamba nti owange Muhammad tannafuuka nabbi omukyala oli omumanyi Khadija nti ye yali wansonyi n'atunula wansi akugambye nti akusaba okkirize omufumbirwe n'atunula ku ttaka omukyala n'agamba ŋŋamba gwe ng'atunudde ku ttaka finally n'atunulayo bwati n'amugamba oba naye yali amutegeera omukyala oli nti alinawo kano kyava amugamba nti genda omugambye nti nzikiriza wabula mala kutegeeza bakadde bange ono nadde eno ng'agenze kuwa Khadija mawulire ga ssanyu nga noono agenze ategeeze bakadde be naye olwo ekigambo olwakisula mu bakadde be abo be yagamba nga bagezaako ku mukyalo ono n'agaana otegera wawajati ne batandika omuwala bali bagezaako ku ono naye essanyu lyabakwata okulaba nga mulekwa yagenda okuwininga omukyalo eyabalemwa bonna basitukiramu ne bagamba tuteeka okugenda era taatawo oli gwali naye kati Abu Talib ye yakulembera delegation ne bagenda ewaabwe waaba Khadija
era ye yayogera ebigambo ng'alaga obunene bw'ono ono mulekwa naye yayogera ebigambo omusajja yayimirira n'agamba bw'ati n'agamba nti ono gwemperekedde wano ye Muhammadi mutabani wa Abdala era nga mumanyi ebyatuuka ku Budala ono mulekwa ne booza ku mmunye abajjukidde ani taata wa nabbi eyafa ng'ono muto naye kati ono yayimiridde mu agenda okutwala omukyala n'agamba nti okumanya ono wa kitiibwa taata we yennyini yamwerekedde naga nti okumanya ono wa kitiibwa nti ye Muhammadi mutabani wa Abdallah mutabani wa Abdul Muttalibi omanyi bakumukita kubikulaki kutambulamu ng'Omuganda kati ye atambulamu ng'Omukuraishi kyokulanya n'agamba nti ono ye Muhammadi mutabani wa Abdallah ate nga ne Abdallah muzaala ya Abdul Muttalibi ate azaala Abdul Muttalibi ye musajja gwe bayita Hashimu ate oyo Hashimu naye azaalibwa Abdu Manaafi ate naye Abdu Manaafi alina kitaawe bamuyita Kusayyi nga ne Kusayyi alina kitaawe bamuyita Kilaabu nga ne Kilaabu azaalibwa Murra nga ne Murra azaalibwa Kaabu nga ne Kaabu azaalibwa Luayi nga Luayi azaalibwa Fihiru ate nga Fihiru azaalibwa Ghalibu nga ate azaala Ghalibu ye Maaliku ate Maaliku azaalibwa Nadaru naga nti ate Nadaru nga mutabani wa Kinaana nga Kinaana mutabani wa Mudirika nga Mudirika mutabani wa Khuzaima ate Khuzaima nga alina kitaawe bamuyita Iliyasi ate Iliyasi nga azaalibwa Mudwaru nga Mudwaru azaalibwa Nizaaru nga Nizaaru azaalibwa Muaddi n'agamba nti ne Muaddi yali azaalibwa Adinaani n'amenya bajjajja amakumi aka abantu bategeera nti kuno okulanya kususse ono gwe tututte wa kitiibwa kuba baawa Awalabu ekitiibwa kyabwe bakiragira mu bungi bw'abantu be bwonna kakati ne bawaayo embuzi Khadija n'agamba nti amahale nze ngenda okugatoola ekyo kikkirizibwa bulungi nnyo naye enkola yaakyo gy'oba ombuuza nti ono agafuna togamuweera awo agafuna before n'abeera nagwo ofunamu ekitiibwa akati bwe mugenda okugira ng'ajjayo naye nga gwokoze eki akati munnange nga nabbi yewangulira Khadija nga balyoka bagenda obufumbo bwokka nga nabwogeddeko obwa Khadija ne nabbi Muhammad tunokerereyo kimu bibiri tunokolereyo kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam yamala ne Khadija emyaka 15 nga tannaba kuba nabbi okuva ku myaka 25 up to 40 naye Khadija nga talinamu nakonna kaagamba nti ono weetaaga nveewo nga bwolaba abakyala bwe babeera mu bufumbo omusajja n'amuyisa obubi omukyala nga yemulugunya bwebulugunya naye Khadija nga mugonvu laba kye yasooka okukola naga nti baze tye nze mbadde nkola kyekiri okunoonya amazima n'obwesigwa naye kaakati emaali yonna ezze mu mikono gyo tambuza omugafu Khadija n'atuula awaka kinoonye kinoonye wane waffe Uganda anti amazima utyo amazima n'obwesigwa nabbi n'atambuza ekintu olwo Khadija n'asobola okumanya Khadija yafuna omusajja Khadija nabbi agenda okufuna obubaka mu mukwano guno omungi guno nga bamaze okuzaala abaana Khadija yazaala omwana omu bw'ati nga nabbi ali mu bubaka naye the rest bano the 5 yabazaala nga obubaka tebunnaba n'ayiwa ono n'azaala ono n'azaala ono n'azaala ono ku mukwano gwe yalina ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam yali afaako afaanana bw'ati mu awaka nga tayinza kuleka Khadija ayera olujja ayoze ebintu ayoze engoye nedda lwakwata wano ngaakwata basisinkane we basisinkane genda okinoonye abaami mu maka bamanyi nti zino ndogoyi yalina okukola buli kimu ekitasaanira ddala era abasajja tulinamu mentalite nti omukyala tugula mugule
okutikube omuntu taliiko muwendo ajja tuwelolabye omuntu gwe balamula okujjako nga omuntu atabuse butabuse n'alamula omwana bamumpeemu naye omuntu taliiko muwendo era ye tebamuteekako ka price tag nti ono wa ssente bwesinedda bino ebintu ebirala muteekako kuba omuntu ayinza okufiira e Bungereza nga bano abaagala omumukimayo bakimanyi nti bagenda kuteeka mu ttaka naye ne bavaamu essente empitirivu bukadde 6 ne babusonda ne babuwaayo naye nga bakimanyi nti olutuuka wano e Uganda bagenda kusima ttaka obukadde 6 bakuteeka ku value y'omuntu. Kati Khadija yeyagalira mu nabbi naye kiki Allah kyeyagenderera awo nakyo kankikuggireyo. Ono agenda okubeera nabbi we amala okubeerako n'omukyala abadde amanyi obufumbo okuva emabega amutendeke kubanga gy'alaga ajja kuba n'ensonga ezikwatagana n'abafumbo zijja kujja gy'ali. Kyeyava amuleka n'amuvuga emyaka 2 mweki naye nabbi ayingira obubaka tugenda olwo ayingira obwannabbi bwe yabufuna ono Katonda n'amuwa amagezi ag'ekika ekyawaggulu Khadija ng'alengera n'ebiri mu maaso kuba ye yamugamba nti kiki ekyakutuuseeko kuba Jibuliiru yamunyiga namuga nti najjiddwa omuntu nanyiga naye aŋŋambyeyo ebigambo bino naga nti bakunyize nti kankubuulire oli musajja w'amazima oli musajja mwesigwa oli musajja muntu mulamu oli musajja mugumiikiriza oli musajja ayunga oluganda tewateekwa kubanga olina omusango gwonna wabula waliwo amawulire agajja olaba gye yakitunuuliza waliwo amawulire agakola ki naye wane ewaffe ensonga ekutuukako n'omuntu n'aga nti era ebadde erina kyekituufu ebadde erina kutuuka omukyala baasiba bbaawe simanyi oba yavaayo eruzira naye mubutuufu ye kennyini omukyala ng'agamba naye kimugwanidde olaba naye kati ono asinzidde ku bulungi balaga nedda obanga wanyigiddwa nti waliwo amawulire agajja ye yennyini n'asooka n'agenda ewa taata w'omuto taata wa Khadija omuto Khadija n'agendayo naga nti kaŋŋendeko ewa taata musajja mukulu aluddewo mubuuzeeko ku nsonga bwe yatuukayo ng'oli Katonda yamuziba amaaso kyokka nga amaaso ge Katonda lwaki yagamuziba omusajja oyo yali alina omulimu gwakola ngaddidde Tawuraati ne Injiri eno Tawuraati eri mu lulimi olwo Iburiya Hebrew ate eri Injiri eri mu lulimi Oluyonaani bano Abaguriiki bano manyi mwe yagisiza kati ng'akyusa mu lulimi Oluhibru agiteeke mu Luwalabu Tawuraati ngaddira n'eri Injiri eri mu Luyonaani agiteeke mu Luwalabu. Allah n'agaggala yakomaawo yakomaawo amaaso Allah n'agaggala kati atuuke wa Khadija agenda ewooyo n'amuga nti wange ntye mutabani wooli ntye waliwo embeera bweti eyazze ne bweti ne bweti nti nti omusajja yagamba bwe nze ekyo nkitegedde ne bannabbi abaasooka bubaka baabufunanga batyo kati genda omugambe nti embeera yonna ejja kudda mu nteeko era nze mbakubaako senga Katonda ampangaaza n'embeerawo nze omu kubajja omuwagira. Allah n'aga nti weebale kubyogera naye tojja kutuukayo mu nnaku 40 yali amusse ono agenda okufuna obubaka nti genda otuuse nga oli yafadda. Kakati tugendeko kusengu inga Makka yenna nga akyali tugendeko ku kirala naye twagadde kulaga abantu nti tukoppe ku mubaka sallallahu alaihi wasallam kuba embeera yonna yagiyitamu naye raba gyatuuse abasajja bonna abagagga abawasizaako omukyala ng'omukyala mugagga bali lwaki trust ekyo kikulu nnyo era kye tuba tuzimbirako kati naye kakati ffe abantu mubeeraawo nga ne kwe muzimbira tebalabawo mutandika okukola ekintu naye nga mukizimbidde ku ki ekyo kye mwagala kikulaakulane ne bwe liba ggwanga mulizimbidde ku ki tokiraba n'awaka amaka gammwe mugazimbidde ku ki ng'omwana asobola maama taata oba maama omugamba nti we wajja mugambe nti siriiwo kiki ekigenda okubaawo omwana agenda kwega obulimba yes
ate abiyigira ku kati naawe omwana oba omulaze nti waliwo ebiseera ebimu ebyetaaga okwekwekamu naye atandika kudojinga banne tuyingire mu hijira tugenze mu hijira kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam ali e Makka bali ne Khadija afa nga nabbi ayina bakabeera naye emyaka 21 that is nabbi ayina 50 nga Khadija asusseeko kuba ye yali asinga nabbi 15 years kati ye nga ali mu 65 naye Khadija bwe yali agenda okufa nabbi yali agenze out mu duties ze agenda okudda nga Khadija ali awo obulwadde bumuluma nnyo n'amuyita Khadija teyanyega n'amuyita ogwokubiri n'ogwokusatu nabbi n'amanya nti oyo ali bubi okutuusa lwe yamuwa amawulire Khadija wansi awo yavaawo yamugamba kiwange Khadija nti bw'onooba osisinkanye bajjabo kuba ndaba essaawa eweddeyo bw'onooba osisinkanye bajjabo eyo gy'olaga oba ntoolera salaamu Khadija yatuula boogedde ku baani ku bajjabe naye yayinayo omujjawo yali amutiizi kakati bwamala omuga ono olwatula nagati owange nti kyogamba wali wawasaako dda namuga nti naawe okimanyi nakuwasa ndi muto siinaayo mukyalo mulala wabula wenzijidde wano Katonda alina amawulire gampadde naŋŋamba nti omukyala gwe bayita Mariyamu azaala Yesu n'omukyala ayitibwa Asiya mukyala wa Firawuna n'omukyala ayitibwa Kalitha mwannyina wa nabbi Musa bajja kuba babe bakyala bange bujjana berafa abo tebaabe bajjabo Khadija agenda okutunula nga baba mentioninze ku mulembe guno tebalisiba mulembe guno nasse ekikkowe nakka wansi famatatiya naafa nga mu mativu yabadde n'omusajja we for 25 years obwesiga obwo obwesiga obwo katuyingireko mu hijira kakati nabbi abeera mu Makka atandise obwa nabbi gye byaggweera twagala tulabe lwaki yasenguka nabbi yabeera mu Makka ng'amasanamu gali ku Kaaba nga ne munda bataddemu ebifaananyi naye nga ate ye yennyini yeyajja okupromotinga kalimatu la ilaha illa Allah naye yasobola atya okuyitawo abo obugumiikiriza n'amanya nti eyantuma gyali nyina okukwata mpola singa ntandika n'amasanamu ago nengajjako lutalo sigenda bikwatako kubanga bano be babikwata ne babiteekako kati e Makka yamala ebbanga lye yamalayo ng'atereeza wano entegeera ye tawhidi tawhidi anti tawhidi okwata wano kubanga mentalite y'omuntu gy'okwatako n'omulaga nti aleka naawe ye tawhidi kakati nanyikiza nga bigita bikutteeko knowing very well nti bano be babiteekako bwe banaamala okutegeera ajja kubagamba bo bennyini babijjeko kakati ne batandika okumuwalana kakati Allah n'alaba nga bw'oba otambuza ekintu kyonna ng'otumiddwa butumwa onfuna hajjati Allah ye yamutuma bw'oba olina kyotambuza nga waliwo akutumye suubira nti wajja kubaayo ebiragiro ate ebiragiro ebyo biba birungi byona akutumye kubanga yalwanirira kintu ki si bwe kiri kati Allah n'akiraba nti bw'onoowangaalira mu bantu ababo obulabe bugenda kweyongera kubanga information gy'obawa eyawukana ku yaabwe gye bayina therefore ina kukola otya sooka oveewoko waŋŋanguka vaawoko for some time bano batandike kuwulira buwulizi bubaka bwo nga babujja ku balala kati abasajja ab'e Madiina baasiramuka nga bano ab'e Makka bwe balaba nga bawulira nti abasajja kye beekola eri bali mu kusiramuka kakati na bano yapiikingangayo omu n'asiramuka n'amala emyaka 6 nga talinnye Makka yamala emyaka 6 nga talinnye Makka naye nga Allah akola ki amugamba sooka otereeze bali
kiri ekifo kyange naye nja kukuzzaayo nga bano bamaze okutegeera ofune bano nga bebagenda okukuyambako. Bw'onojja ng'olina abakuyambako naye ng'abakuyambako si bagandawo nabali bajja kutegeera. Yensonga lwaki yasenguka. Kati okusenguka ne kubanga kwalimu emigaso nti sooka okoleko ku withdraw. Mugiyita withdraw? Ate retreat yeeriwa? It's a retreat. Actually, it's a retreat. See withdraw, because you withdraw forever, but you're retreating. Okay. But he didn't surrender. Soko ogereko bwoti. Akati ako ke yagenda. Bano ne batandika okufuna amawulire agage nti kyeyeekola eri omanyi omutayagala kyonda nga muganda waali eri ate alyoke kyobola abateekawo n'entalo bamulwanyise naye ng'ate ayina olede Allah bamaze omupangira nabo bamulwanirira ate mu ntalo ezo z'owulira. Kati okusenguka kwalimu omugaso naye enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam yasanyusa nnyo abantu kuba bwe yatuuka e Madiina yasanga waliwo omusajja bamuyita Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ng'agenda bagenda muwa bukulembeze kubanga balimu ebika bisatu bo bennyini abaayi e Madiina aba Awusi n'aba Khaziraji kyokka nga beegattiwako n'Abayahudi. Kati nga bonna bateesa bagamba mu Madiina muno tufune omukulembeze naye baali bateekateeka okulonda omusajja oyo yali mu Khaziraji. Nabbi n'ayingirawo naye ennyingira gye yayingiramu mu Madiina bagamba tusooke tulindeko waliwo ekyokuyiga. Bw'otuuka mu community kati kageze kufa abasiraamu n'otuuka mu basajja nga bali eyo wala naye ogenda okulengera abudu ng'enkofiira ku eri ali ku malwa hajja tyotegeerawo kyawo abudu n'enkofiira eri ku mutwe naye ali ku luseke lw'amalwa kyotegeera omanya nti wano tewali mawulire gakwatagana ku busiraamu wano n'okuwulinga. Akati gwe oyitawo obuyisi n'enkofiira yo ku mutwe bali bajja kugamba abudu nti owange abudu nti munno wuyo ayiseewo. Kati gwe naawe ng'okozesa amagezi ng'oyita abudu ajje mubeereko naye wano. Bwe bamugaa nti musiraamu munnaakuyita bwajja ebigambo tovaamu bikambwe mugambe nti abudu wano waliwo ku muzikiti nti wano nno weeguli naye ati tutandika okusaala tulage abantu bano naffe abasiraamu beetu. Ono abudu ayinza okuba talina buti kati ogenda okulaba nga abudu akunga bantu. Kati nabbi kye yakola sallallahu alaihi wasallam olugendo hajja teruwanvu naye luwanvu naye badde nkusaba tubreakingiraawo. Bannange tulabye olugendo lw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuva mu bwamulekwawe nga wa myaka 6 ne tuyingira mu buvubuka bwe obw'amazima bwe mu bizinesi ey'omukyala omugagga gwe bayitanga Khadija radhiyallahu anha ate nga yafuuka mukyala we. Ne tuvaawo ne tugenda okulaba okufuna obwannabbi na butya omukyala ono Khadija we yeeyisanga ne nabbi ewaka nti bayambagana ku mirimu. Nabbi kennyini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'akwata olweyo n'ayera oba n'amuyambako ku kintu ekirala. Bannange tufune ebyokuyiga mu nsonga eyo. Tukomekkereza mu hijira okuwaŋŋanguka oba okusenguka kwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuva e Makka mu Bakuraishi abantu be mu bwabajjajjaabe agende e Madiina abunyise ekigambo kya la ilaha illallah Muhammad rasulullah kyeyatandika nakyo n'ebirala bingi tugenda biraba. Badde mbasaba mu ssaawa eno katunyuke tugenda kukomawo ne Sheikh Lugobi part 2 nga twogera ku bulamu bw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.